Gamba nti ensonga ezimu endala tujja buuza abasawo, naye ng'ezisinga zeezo ezimu ziri medical, era zeezo nti amannyo geetaaga olongoosa. Bagamba dentist wandimukyalidde omulundi gumu mwaka ne bakeberako akamwako ne balaba ebibuno bwe biryokke byatambula oba olinamu ekituli mannyo, kubanga tuba n'ebituli mu mannyo. Abantu ebintu ebimu ebireeta ebituli mu mannyo, emmannyo, emmere, ebintu bino ebiri sweet. Ebintu ebiri sweet tebirwaza mannyo. Ebintu ebiri sweet bwe bisigala mu mannyo, bizaala mangu obuwuka. So kati baatugaananga ebintu ebimu ebibanga gum, toffee, akwatira mu mannyo. Era abaana abato ekyasinga obalwaza amannyo, soda, sukaali na juice ne sweets, kubanga biwoomera, bizaala mangu obuwuka. So kyekyo ekirwaza abaana amannyo. Kati ate abazadde tetuli baana, naye mulwane ennyo abaana bo. Kasita batandika ommera amannyo, mugasenye. Bwe galwala nga obudde nga tegannatuuka kukuulibwamu, ge tuyita ago amannyo g'ababebi, galina ovaamu gali amakulu gajje. Kati ago we gaba galwadde, gano gagenda otuuka okujja, kitegeeza gavudde mu kiseera ekitali kituufu. Gali gagenda okutuuka okujja nga wano nkinyonyole batya? Erinnyo lino obusooka, bu baby teeth, obwo bu baby teeth, milk teeth. Nange nalina ka milk teeth akali kagize, abamu basigala nabo. So amannyo gano agasooka mu baana, omulimu gwago ogusooka ge gaggula ekkubo lyagali aganajja. Ekyokubiri, ge gakola shape y'amannyo aganajja, age bayita permanent. Bwe gavaamu ng'obudde tebunnaba, gali gagenda okujja tegamanyi shape yaago we galaga. Era gendera buli we bakuula ng'amala gatandika. Kati abazadde we bakuutira abaana ebibuno nga gasooka gatandise okujja, ekibuno kyeyasa kyokka ng'ensigo gy'oteeka mu ttaka yeyeeyasiza ettaka. Amannyo ge geeyasiza ekibuno. Temukuuta baana kubalwaza. Buli lw'okirengera ekyo ekyeru kye muyita ebinnyo, si binnyo, mannyo ge gajja, gajja kweyasiza. Era ebiseera ebyo abaana baddukana, abaana basesema, balwala omusujja. Binnyo si bye bibalwaza, wabula buli lwe gaba gatuuka ku kibuno kisala, gasiiwa. Bwe gaba gasiiwa, omwana kyakutte kyateeka mu kamwa okwetakuza ebibuno, mwatera sapatu, ngatto, okukakana afunye obuwuka n'addukana. Era mwana aba atuuse okukuula amannyo, eringa mbwa ogiwa kyakuzanyisa, oba toyagala eri engatto. Kasita amannyo gatandika ag'embwa, eruma ngatto, eruma buli kimu. Waliwo birwabba byogula n'owa omwana nabeera nga asobola otuteeka mu kamwa.